mwe muli mukuwoolya buwoolya. Gwe mukyala Kirova, juzi wano wazaala abaana bameka? Si bana? Era ffe twali tukwesiimisa nti abaana bo bambi bali kuyamba mu bukadde bwo, anti munnange balugera dda nti olukula. Naye olumbe lw'omuntu telwabalabya ku njuba. Bali tebannaweza na mwaka ng'abakuba bbeeyi, ate teweerimba nti oliddayo okubakubako emmunyeyo. Eyo y'empeera omuntu gy'atusasula ffe abakozi be, abamuweereza ng'obulogoyi bw'atyo bw'atusasula. Okumanya ng'omuntu lumbe lwa kirago takoma ku kutudoobya kwokka, naye era buli omu ku ffe alindiridde kisooke. Nze nno bannange nfunye omukisa n'enkula okutuuka eno, naakamala emyaka mingi 12 beddu, ate nzaaliddemu abaana abasukka 400. Nze era kale, naye mmwe bannange, mwe abatiina abatudde wano ku mulyango guno, omwaka guno okugenda okuggwako nga buli omu ku mmwe omuntu amaze okumusalako obulago, kiruma. Kale bwe mbalimbanga abeppo ng'ejjanga ly'enkoko y'ensenke, ffenna tuli bakuggyako mitwe, bawante, bawambizi, bawankoko, bawandiga. Leero naamenya ki era naaleka ki? Yadde mmwe bawandogoyi oba mmwe bawambwa, omuntu abalindiriza ekkubo lye limu. Gwe bokisa, olunaku omuntu lwaliraba nti tokyalinamu yadde luyingo, olwo lwali kuggyako omutwe. Bawambwa nno. Kasita omuntu alaba ng'okaddiye nga ne mu kibuno amannyo gakunkumuse gaweddemu, tokyalina luyingo lumuyiggira, ayinza n'okukuwa obutwa olufa ng'asuula ku jjirikiti. Bannange mwagala neerume lulimi, era wakyaliwo akyasigaddemu akakunkuna nti abaana b'abantu be balabe baffe ennamba emu. Kale singa kati tubeegobako obutabalimba nga tonnatemya na kikkowe, ffenna tujja kuba nga tweriisa nkuuli nga tugaggawadde. Kati tukole tutya bannange, tukole tutya? Musale amagezi. Lwaki tetwezizibwa omuntu ono ne tumweggyako? Bwe kuba kufa tufiirewo. Ekyo nno kye kiraamo kyange baana bange, kujeema, tujeeme, kujeema, tujeeme. Singa yabagamba nti simanyi bbanga ki lye tunaamala nga tetunnajeema, naye ne bwe buli baddi amazima galiyo leka. Ekintu ekyo kye muba mutunuulira enkaliriza nga mukyali balamu, ate mukiraamira abaana n'abazzukulu. Era mujjukire baana battu, temusumululanga kye tusibye, temubuzibwabuzibwanga, tewabangawo abalimba mbu omuntu naye ensolo, oba mbu essanyu ly'omuntu ly'essanyu lyammwe. Ebyo byappa. Omuntu bw'afa yenkana talina kintu kirala kyatulumirirwamu wabula yeerumirirwa yekka. N'olwekyo ffe bawansolo muleke twegatte agali awamu. Omwana w'omuntu mulabe waffe, bawansolo bonna basseruganda. Yali akyayogera ne wajjawo akajagalalo mu nsolo, kubanga waliwo agamesaana agaali gasitaamirizzaawo nnyini nga gawuliriza, kozzi nga kkapa zigalabye. Agamese baagatwala ennyindo y'enkata. Meeja yamala kuboggola, olukiiko ne lulyoka ludda mu nteeko, era kwe kweyongera okwogerera ensolo nti, basseruganda, waliwo ensonga gye tuteekwa okusalawo. Ensolo zino ezisula mu nsiko, gamba emisu, engabi, obumyu, tuzitwala nga nsolo zinnaffe oba ziri ku ludda lwa mulabe? Tukuba akalulu. Emmese emmende mikwano gyaffe nandiki? Akalulu okugenda okuggwa ng'ensolo zonna mpozi okuggyako embwa n'ekkapa nga zisizza kimu nga nkuyege nti ddala ensolo z'omu nsiko, gamba ng'emmese emmende, ziri wamu n'ensolo zonna. Wabula era gwakanga misana kaakiro tabulamu, kkapa yo yagololera ku njuuyi zombi, olukkiriza ate n'olugaana. Akalulu nga kawedde, era Meeja yeeyongera okufalaasira bazzukulu be nti, sirina bigambo bingi nnyo, wabula nziramu okukinogaanya bulijjo. Mujjukire nti omuntu mulabe waffe, omuntu n'ebikolwa bye byonna. Buli kiramu ekitambuza amagulu 2 mulabe, ekitambuza amagulu 4 oba ekirina ebiwawaatiro, ekyo kinnaffe. Ate baana battu, mujjukiranga na kino nti mu kulwanyisa omuntu, mulwanyise n'amayisa ge gonna n'engeri ze zonna.
temugezangako okukoppa obuyisa bwe wadde akatono kati. Ne bwe mumuwangulanga temukoppanga amayisa g'omuntu. Tewabanga ensolo yonna esula mu nnyumba oba ku kitanda. Era tewabanga nsolo yonna eyambala ngoye oba enywa omwenge oba enywa taaba oba esuubula. Ago gonna gayisa ga muntu. Naye okusingira ddala byonna, tewabanga omu ku ffe abonyaabonya munne. Oli kaabe mwavu oba mugagga, kaabe munafu oba w'amaanyi, oba kaabe musibe oba kagezi munnyo, ffenna tuli banda ya Nnakalaama. Tewabanga wansolo awunza munne oba amuwumiza ku bisenge. Bawansolo ffenna twenkanankana, ffenna tuli kimu. Baganda bange, kaakati nno kambalootolola ekirooto kyange. Sirina ngeri gye nnyinza kukibalootololamu bulungi ddala, naye naloose engeri ensi eno gyerifaananamu ng'olumbe lw'omuntu luvuddewo. Edda nga nkyali kaana kato, mange ne bawambiza abalala baayimbanga oluyimba nga basinga kuluma omwoonya bumu omwoonya, kubanga ndowooza baamanyangako ebigambo bisatu busatu ebisooka. Mu buto bwange nange nno eddoboozi nali ndikutte, naye ekiseera kyatuuka ne ndyerabira. Naye ekiro naloose nduyimba era najjukidde eddoboozi awamu n'ebigambo oluyimba luno oluganze nnyo eri bajjajjaffe bwe lwagendanga. Kale bannange kambayimbiremu yadde ekikere kya nsambo mu miro, kasita ow'ennyimba mbi ayimbira mu babe. Ate n'emyaka gyegyo, naye mmwe muluyige mulukooloobye nga buli bbanga. Oluyimba baluyita nti ensolo z'ebulondoganyi. Musajja mukulu Meedi yasooka kukololamu nga tannayimba, naye mwana wange yayimbira ddala nno bulungi. Eddoboozi lyali wakati w'akajiijiiri ate n'okufuluuta, era oluyimba nga lugamba bwe luti: ensolo z'ebulondoganya, ensolo z'ebulondoganya, ensolo z'ebule n'ebweya, mutege amatu mwe muwulire ebirungi, mu biseera eby'omu maaso ebirungi nfaafa, ne bwe luli baddi ne bwe buli bajjo, omuntu tulimuwona tulimugoba ffe, wano nga tutambula kyere anti nga waffe, olwo nga n'ennimiro zonna zaffe. Bino ebyuma ebituli mu nnyindo, gino emigwa ku mabega ku magulu, ebyuma biritalaga, migwa giri kutuka, emiggo giri kwekebwa era giriyokyebwa. Ebyobugagga ebitalojjeka, ebitalabwalabwa, emmere mayuuni balugu, kyebandula lusumba, ennyama byannyanja binyeebwa, doodo byonna nga tulya anti nga byaffe. Bulondoganya alitemagana, ennimiro ziri mulisa, amazzi galitangalijja, galikulukuta, buwewo bw'obulamu bulifuuwa, buliwulirwa, ffenna olwo nga twefuga tujaguza. Lunaku olwo tulukolerere, tululwanirire, ne bwe tulifa nga teruzze eri ffe, abaana n'abazzukulu bo balirutuukako. N'olwekyo mulwane basajja, ddembe mulireete. Ensolo z'ebulondoganyi, ensolo z'ebulondoganyi, ensolo z'ebule n'ebweya, mutege amatu mwe muwulire ebirungi, ebiseera by'omu maaso ebirungi nfaafa byonna bijja. Nkubuulidde okugenda okumala okuyimba nga buli nsolo yonna weeri ebuguumiridde, kubanga bawansolo tebaalinda na Meeja kumala kubayitira mu bigambo byonna nga bo baakwasizaamu dda. Yadde bakimbuyege ssebo baaluwoowoolanga mu ngeri y'okumuumuunya, mpozzi n'ebigambo ebitonotono. Naye babakujjukujju oluyimba baalumalira ddala mu mitwe. Bawante, bawambwa, bawandiga, bawandogoyi, bawambaata, bonna baaluyimba buli omu mu ngeri ye. Era okumanya ng'oluyimba luno lwabakwata omubabiro, baaluddemu emirundi 5 miramba, ate singa tebaafuna kyekango, baali bakyayimba. Kyokka eky'omukisa omubi, amaloboozi gaabwe gaasisimula bwana John Zimutulo. Ye yali alowooza nti oba akasolo ke kakutte enkoko ze, kale kwe kubaka emmundu ye etamuvanga awo mitwetwe bulijjo. Awo n'alyoka akuba essasi wakati mu ttumbi eyo. Ekyekango tekimanya muzira,
naye essasi lino buli Wansolo lyamubunye emiwabo, era mukama wange buli omu gye yeekukuma obudde gye bwakeerera. Tula tusome Mooli tuli kataba amaka g'aba Wansolo kakyusibwa okuteekebwa mu Luganda Kulanni Makalinda. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde. Essula esooka wo weekomye, tujja sisinkana mu ssula ey'okubiri bwe tunaddamu okusisinkana. Tukatandise mu maanyi bwe gatyo. Weekumire ku mukutu ogwa Tula tusome awangaale ayibeene.